Aba boda boda wano beto dengureze njawulo okulimaka ika fumbe mukasa nenda lange bakubiza bannabo okusamukola ebiragiro ebitangira okusasana kw'ekirwadde kya COVID-19. Bagamba nti omulimu guno bajja gukola mu ngeri ya nakyewa era nga Fred Katende ssentebe waabwe alambuludde ku ngeri gye bagenda okukolamu omulimu ogwo. Twakizuula nti eggwanga lyalumbibwa ekirwadde. Kati eggwanga mu kulumbibwa ekirwadde nga tetusobola kutunula butunuzi. Tukabenyamidde okuwulira nti ate bagenda kujja mu kibuga mu nteekateeka empya ezireetebwa KCCA. Senga minisita oyo asooka n'ajja ku gulaawundi. Gulaawundi y'abavuzi n'agijjako oba n'ayita abakulembeze y'amasiteegi mu Kampala n'abeebuuzaako buli omu naamuwa ekirowoozo kye, naye yavaayo muntu ng'omu n'ategeerera abantu emitwalo n'emitwalo nti nze ngambye. Ekituufu kiri nti nga temunaba tufunira mirimu gya kukola oba gye munaatuteeka, tetugenda kuva mu kibuga kubanga tuwa omusolo okuviira ddala ku kibiriiti. Basabye wabeerewo okukwatagana wakati waabwe n'abavunaanyizibwa ku kibuga okusobola okutuuka ku nzikiriziganya ku kizibu ky'omujjuzo. Wabula si kubakubaganya. Batuddiremu kkoso ge tuddemu tukole kubanga tukyali kati muloni biki ani byonabakyatubanja. Ayaleese ekirowoozo ekyo weekube mu mutima. Nane ono Wabinde nga mwogezi w'ekitongole kya KCCA akasizza eby'okujja bodaboda mu kibuga. N'olwekyo sigamba muno ekibuga kyonna kijja kuba tekiri mu bodaboda nedda, naye ekibuga ebifo ebimu nga mu Central Business District. Mu ngeri emu, abatuuze b'ekisugo mu ggombolo ya Makindye West bawanjagidde gavumenti okulowooza ku basomesa n'abayizi mu nteekateeka yaayo ey'okugema ekirwadde ekya COVID-19 okulaba ng'amasomero gaddamu okuggulwa. Ate tulaba abaana boonoonese nnyo mu community zaffe. Ate bwetuuka ku malwaliro gaffe gatugeze ng'ano mu KCCA yaffe gye bazigemeramu ekisugu, ekifo kifunda. Ekyembadde nsaba gavumenti bagabe eddagala kuki ku masomero, bakuba abaana bwe basiiba waka munanga bagudde obubbi, boonoonera ebintu by'abanneiba buli kimu. Abafuna embuto, abanywa ebidagaladagala, abamu ne bajjamu abaana ne babasuula mu mwala oba mu kasasiro eyo. Babyogeredde ku mukolo we babadde bakwasibwa ofiisi okuli n'essomero ebyabateereddwawo kansala w'ekitundu kino Ivan Wafula okuyambako ku baana batalina mwasirizi mu kitundu ekyo. Akulembeza ab'enjawulo nga bakulembeddwa omubaka w'ekitundu ekyo Derrick Nyeko yennyamidde olw'omuwendo gw'abaana abanoonekedde mu muggalo. Awo nno nga paliyamenti ffe twayisa dda era ne tubawa ssente ze beetaaga era tulinda bulinzi bo bagule eddagala eryetaagisa. Era pulezidenti waffe wa National Unity Platform Party atugamba okusoma kyekirabo ky'osobola okuwa abaana aba ky'osobola okuwa bannayuganda. Nga Wafula Foundation tutandiseewo pulogulaamu egenda okubanga ekuuma omwana obutabanga agenda mu bikolwa ebikyamu. Lisani Mutyaba yakusakidde eggulu lino ku Rwabukedde TV.